Tulina mubaka Hon Ssemuju Nganda ate mugenda maso ebyenguzi muganda wange tebimugendedde bulungi era wenjogera kakati ng'omukulu omukulu Hon Ssemuju Nganda poliisi emaze okubanga emusalako lwakwerimbika mu kulya nguzi na okukozesa obubi ssente y'omusolo munnayuganda akola okulaba ng'atereeza eggwanga lye mwe ne mudda mu kuzannyisaamu ssente ze era nga ebyombaka Hon Ssemuju Nganda bwe bityo bwe biri. Enguzi egenda mu maaso simanyi nti oba omukulu owa kuno nabbanja wa kuno omukyala speaker of parliament ekikuguza kipika up kino ekinene hard body n'ogandi ekiwadde RDC werubaga oba owenakawa oba owekireka kiki alagawa wakiri waliko ate nabo obuli ku ddaala lya waggulu nnyo era nga muganda wange munnayuganda twongera okujjukiza nti abantu abamu obubbi bwabwe bugenda babuza we banywa otuzzi oba bugenda babuza we bwebaka ffe tuliwo okubajjukiza nga nabbagamba nti bye mukola mugenda tuuka mu bisasulire era tuliwo bagamba nti byonna byonna mubikole but your time is coming nga temina kye mugamba bantu wabula ng'abantu baba banja ebyo bye babatuma okukola ate nga munnange temubiina tumanyi bulungi nti abantu abamu mwegumbulidde omuze ogw'okumala Bannayuganda amaanyi ogw'okubaga mambo tetujja kusobola ogw'otugamba ebigambo naye twongera obajjukiza n'okubategeeza mu kaseera nga byonna mubyogedde mu kaseera nga temukyalina kye mugamba bantu mu kaseera nga tewakyali kiddako twongera obajjukiza n'okubategeeza nti lino eggwanga lyaffe nga Bannayuganda era lino eggwanga likola buli kimu okulaba nga tutereeza Bannayuganda era tusuubira nti tujja funa ekintu ekituufu kye tulina okufuna kubanga bingi bituukawo bingi byogeddwa bingi bikoleddwa bingi nnyonnyonyo tubimanyi era bingi tubiraba naye tunuulira ensonga ng'abantu abakulu abantu abaagala eggwanga abantu abaliwo ku lw'eggwanga lyaffe era abantu abaagala Uganda yaffe n'etambule tetugenda kukkiriza muntu yenna alina bigendererwa bye kujja kusanyawo ggwanga lyaffe kubanga lino eggwanga lya Bannayuganda era Bannayuganda ng'abantu be bali mu kuyaaya n'okulaba nga tutereeza eggwanga lyaffe twongera okubajjukiza n'okubategeeza byonna mu bikole naye mwandibadde bantu balungi mwandibadde bantu bagezi mwandibadde bantu bansa ne tukwataganira wamu ne tutereeza eggwanga tumanyi nti mu kaseera kano ak'okusoomoozebwa okungi mu kaseera kano ak'ebibuuzo ebingi mu kaseera kano nga buli omu abuuza tukole tutya mu kaseera kano nga buli omu anoonya engeri y'okwenunulamu mu kaseera kano nga Bannayuganda bawanjaga okulaba nga batereeza eggwanga lyabwe nga tutereeza ensi yaffe twongera okujjukiza abo bonna bonna abakolera mu M7 nti abakozesa ne nammwe enkomerero yammwe tejja kubeera nnungi ate nga ne Bannayuganda bangi nnyo babategedde ebigendererwa byammwe ebikolwa byammwe obubbi bwammwe tetwalaokira abantu ekizibu naye ng'ate amazima mugamanyi mpaka Hon Ssemuju Nganda obadde okulaana nitamungi abadde mukwano gwo nnyo era nga mulyamu kimu naye kaakati enguzi gy'egenda obatuusa munnange mujja kulabayo katukuwa ebigambo by'omubaka Hon Ssemuju Nganda ate olabe ekimutuuseeko badde beepanka nga bayita ab'amaanyi werubaga ekikuguza kipika up kino ekinene hard body n'ogandi ekiwadde RDC werubaga oba owenakawa oba owekireka kiki alagawa wakiri wekalamoja abo tubagulire obugaali oba tubagulire pikipiki buno obutini sisi ya tano akasobola omuntu wala ku office infact abantu bapangiza office nga mwasula ng'ensi endala Honorable Ibrahim Ssemuju Nganda assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu munnange mwebala okusiiba twebaza ow'ekitiibwa Allah atusobosezza okulaba ku mwezi guno omutukuvu ogwa Ramadhani era n'atusobosa okuguyitamu nga tukyali balamu era tusaba ow'ekitiibwa Allah atusobosa okulaba ku mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani ogw'omwaka ogujja 2025 era tusobosa okuguyitamu nga tukyali balamu bannange temukyusa ku mpisa ze mubadde nazo nga muli mu kisiibo ekisiibo liringa ssomero eriyigiriza obuntu bulamu eriyigiriza empisa eriyigiriza obukkakkamu eriyigiriza obuwulize era eriyigiriza okweyisa obulungi mu bantu kaakati singa omuntu yenna ava mu kisiibo ng'abadde yeeyisa bulungi ekisiibo we kiggwako n'atandikira we yakoma kitegeeza fiiza abaamusalidde bwereere omanyi bwe tubeera mu kisiibo okusiiba ze sukuulu fiizi z'owaayo okusobola okusiiba kaakati enjala yonna ekulumye ng'onoonya bulungamu onoonya bulongoofu onoonya bukkakkamu onoonya buwulize
ononya mpisa, ononya kukomya bulia zamanya, sengeti sibo chigwa nota andikira we wakoma, ngatona ingira chisibo. Chitegeza, fizi wo, aba kusalide welele kubango kusibaku, obo kuyizemu. Obutaiga. So nensaba siramba nange mwenna n'abantu abala kubane bannaffe abakristo bali mwezi gwa kalema. Tusigalenga tweyisa nga bwe tubadde tweyisa mwezi omutukuvu ogwa Ramadhan. Otherwise, bwe tunaalekerawo okweyisa nga bwe tubadde tweyisa mwezi omutukuvu ogwa Ramadhan, kitegeeza Katonda tujja kuba tetumuwadde ensonga lwaki twagenda mu ssomero lye bayita okusiiba. Tenge ssomero lye bayita okusiiba libeera lya kweza. Ya, ye kolera itongwa gigange, musibye mtyo bamusuze mtyo, kusinzira ku budde n'ensimu muli mukulabira katandika na alhamdulillah. Naffe gye tuli omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi, nyongera okubajjukiza. Teogwammwe gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange, gwakunamya omumpembe yowe ikakuta Museveni n'aba abamutembeeta. Honorable Ibrahim Ssemuju Nganda. Uganda status gy'eriko olunaku olwaleero. Bajiite nnyanja etabanguse nkiddamu. Uganda status gy'eriko olunaku olwaleero. Bajiite nnyanja etabanguse. Ennyanja singa etabanguka, buli muntu asuula by'alina mu nnyanja wansi mazzi. Okusobola okutaakiriza obulamu. Si nsonga oba ku lyato watuddeko na sudiru nga ye atisseeko golodi. Nga gwotisseeko migugu gya ngoye. Si nsonga ku lyato oba atuddeko na kirumira nga ye atisseeko byapa oba nga ye atisseeko feeza nga gwotisseeko miziinaagyo gy'ogenda okutandikirako eno gy'ogenda okufuna obulamu oluvannyuma lw'okusomoka amayanja. N'olwekyo ennyanja bw'etabanguka, buli muntu asuula ky'alina wansi mazzi. Oba kya muwendo, oba si kya muwendo, oba kya bbeeyi, oba miziina, kikakatako okisuula wansi mazzi. Tutaakiriza obulamu kubanga emigugu gizitoya amazzi oba gizitoya eryato ne litandika okubbira wansi mazzi. Era kapiteeni akugamba nti buli omusuula ky'olina, tutaakiriza obulamu kubanga bino by'olina si bya mugaso okusinga obulamu. Honorable Ibrahim Ssemuju Nganda. Bukibanga ennyanja ng'etabanguse buli omu asuula ky'alina wansi mazzi okutaakiriza obulamu. Honorable Ibrahim Ssemuju Nganda. Bano abantu ba gavumenti oba abakozi ba gavumenti ba RDC be mwogerako, be baagulidde emmotoka zikapyata, abafuna ssente nnyingi, aboonoona ssente z'omuwi omusolo, olowooza banaakuwuliriza nga ggwe tonnabeera kyakulabirako? Oyogedde bulungi nnyo bw'ogambye nti RDC ali muno mu Kampala erimotoka ery'ebbeeyi bamugulira lyaki miliyoni bibiri, bamugulira akagaali kyekimu ne kummwe ba MPs. MP weekira emmotoka ya miliyoni bibiri obeera ojagazaaki? MP ali mu bitundu by'e Kampala mpiji wa emmotoka ya bukadde bibiri bw'obeera ojagazaaki? Naffe twaga mufuuke ekyokulabirako ekirungi. Bannange twerereja buli lunaku ne twerereja ku gavumenti, ne twerereja ku bakozi baayo. Naye nga tetunnatunuulira mwene muffe kiri kitya? Bali betuvuma okwonoona ssente y'omuwi w'omusolo, nandirowoozesa nti yeffe ludda oluwabula gavumenti. Oludda lw'opposition lutwalibwa ng'oludda oluwabula gavumenti. Naye bali be muwabula, mwe mubasiigidde kifaananyi ki? Mwetwale ng'ennyonyi enkulu eyigiriza ento okubuuka, ye n'ennyonyi ento gy'oyagala ebuuke gw'ogiraze babuuka batya? Paalamenti bw'etuula okuteesa ku kya ssente z'emmotoka nti miliyoni bibiri pulaasi mpuli oba babawa bibiri ataano oba bibiri mu nnya oba bibiri mu mmeka, tewali opposition. Paalamenti ebeera ya ddembe nnyo nga bateesa ku kintu ekibagattirako wonna wamu opposition ne government. Era tewabeerayo kerere yonna mu parliament as long as ekintu kye bateesaako bakiyita ssente. Naffe twagala mubeere ekyokulabirako ekirungi. Bwe bayisanga motion nti buli mubaka agenda kufuna obukadde 2.5 obw'okugula emmotoka, Honorable Ibrahim Ssemuju Nganda vaayo waniko omukono ogambe nti bannange nedda. Nze ndiwekira municipality, seetaaga mmotoka ya bukadde bibiri.
Tewadenga temuge ya kumpa pichipicho waka gali okutuuka mu balonzi bango okutuuka mu constituents. Mumpe motoka ya bukadda atano kuluga. Eja kuntusa. Kubange era nebaba obukadde bibiri plus. Muzika muguze motoka za bukadda atano. Mbulira yo mubakomu. Aine motoka ezitowa ssente zebambwa. Mbulira yo mubakomu. Aine motoka ezitowa ssente zebambwa. Kati atenu atenu nyongeda funda kone ba ala disi wakili kumurundi gunu. Kuwanga ala disi ba mwa motoka, era netuukira ku office. Mwebaba wa sente zo kugule motoka, ne mugulobu motoka obutasobola na kumabula mubwa mwe. No ulira nti bei ya abili mesuza ni Namaganda ya firi demu maka tute mwaba dena airbags. Chokanga ba mwa milioni bibiri okugule motoka oluvanyuma lw'okufiira mu kabenje. Egwanga ne lifiirwa sente endala okuteeka teeka bupi okulonda kati kitegeeza ate mmwe muli babi n'okusinga ba ala disi. Zenkoye politics zone owokuba nti ekyambe kitunuulira side emu. Njagala ekyambe kyaffe kitereeze eggwanga oluso lwaffe olwagala okusaawa Uganda eddemu enyirire etemategane lusaawe buli side. Njagala oluso lwaffe lusaawe buli side. Wallahi mutuzirya akatambaala ku maaso basajja mmwe nammwe okumala ebbanga ddene. Bwe mujja ne munenya abalya ssente. Bwe mujja ne mukaba na faba ya nituloza ntulikulumu. Na inga gosiri kide milioni bibiri. Eza kuweridwa. Ogule motoka. Na inga gubawa de milioni bibiri agule motoka. Aguzeko ya milioni ata. Habera okira. Habera urubaga. Habera umakindi. Habera uwa mbade imbasaba. Eno katiebele nyanje tabanguse. Bwebe tabanguse. Buli muntu ino kusula chori na wansi. Muliato. Mwela wa opposition, evio kulabi ya kebiru nji. His Excellency Bobi Wine achibala zeko. Inti bobo luanyiso obukenuzi. Bobo luanyisa extravagance. Bobo luanyiso kudibuda sente. Luanyisa buli side. Kubulinso video kwa ta government. Bola bangeno mumu wali wali na character. Elimu ba government. Mluanyisa nga luanyiso wa government. Ategwa ino kusingo kubenyo. Kubanga ate yama nyino noza mwe. Fe wakanga tuchari bato. Omwana bwe yajjanga wako kuzanyani wabao chetuono na yete bamu kubanga. Ba kubanga nzenze kakubanga. Nze manye nono za jajja kumuntu ayo nonye. Oli abadde mugenyi bugenyi. Tabi tegede. Norwecho mbadde mbasaba. Mubuli chintu chetukola. Katina fetu ino kutandiku okwetu nulamu. Ngabe tugama ntuluani na Uganda ya wamu. Mutali wa NRM. Mutali wa DP, mutali wa Jema, mutali wa Sipi, mutali wa Buganda, mutali wa Bwankole, mutali Mutoro, mutali Musoga, mutali Mugisu, mutali Mukakwa. Wabula tulwanirira Uganda ya wamu. Nensobi ezizirimu, ezijirimu. Njagala tuyigo kuzikwatira wamu. Nchidamu. Nensobi ezirimu Uganda. Nemubanna Uganda. Njagala tutandiko kuzikwatira wamu. Awatali kutakuliso. Oludo luwabula government. Tukirize teruwabude chimala government. Oludo luli mu parliament. Oluwabula government. Teruwabude chimala government. Government. Ojifuna anobuta tuwala dagala mutwaliro. Na iye jakubuza eze dagala zinavawa. Ngomu nyagotu wagugaba na fena. Ezari guze dagala kwenna kugulile motoka. Nange kwenne gulile motoka. Era nangi kwenguli yaba RDC bangi emmotoka. So, norwecho mbadde nsaba kati tuddemu tubeere oluddo oluwabula government. His Excellency Bobi Wine akitulazeko. Ndi kisoboka. Waleme kubaawo byakuttira kuliiso muntu yenna. Gw'otunuulidde omuntu oli eyafunye emmotoka simanya ya bukadde bimeka naye nga wabadde asobola okugenda. Watuukika akagaali. Naye nga gwe tonneetunulamu nti abange nze gye nkiikirira kakagaali tekatuukawo. Kaka gali tekatuuka wo. Banange twetunulemu. Tubeere ekyokulabirako ekirungi. Omusumba abuulirira byatasobola kuteeka mu nkola. Oyo taba musumba. Omusumba atali mufumbo. Tawooma nnyo kubuulirira ku bya bufumbo. Mbadde nsaba. Tubeere ekyokulabirako ekirungi. Mbadde nsaba nkiddamu tubeere ekyokulabirako basajja mmwe ekirungi.
Sente ya government obe ya muyu omusolo. Bwobo jirwanisa mba government ya bajikozesa. Nawe wetu nule moji kozesa chenka na chi. Namwe sente ya muyu omusolo. Mujifuti ansabu malirivu. Parlamenti wetu lo kutesa kuche moto kazeba ino kubawa. Olomubera bumu parlamenti teba yo kerere. Parlamenti ebera ya dembe nyonge ringe chigo. Parlamenti ebera ya dembe nyo ngeringa nge kanisa. Parlamenti ebera ya dembe nyo ngeringa chifetch tukuvu. Tusaba. Nebale tanga kuche sente ze mwino kweyo ngeza nye misara. Ensa koza mwi neze motoka era mchirwanyi se. Nga we murwanyi sabali. Nga baziridi. Kumanga mwela bile chintu chimu. Nti omuntu oluba okutuuka mu parliament Museveni nakukwangira emmotoka milioni bibiri. Ziri mateeka fai. Ne bakwangira emmotoka milioni bibiri. Gwe tokimanyi nti abamaze okugazeetinga. Hati ono amulwanyisa otya? Onasobola okumulwanyisa ennyo. So mbadde mbasaba. Wabeeyo omubaka omu kummwe andageko nga neno parliament tennaggwako nti bannange omuntu aweebwenga ssente z'emmotoka oba omubaka aweebwenga emmotoka okusinziira ku buwanvu bw'olugendo bw'akiikirira okuva mu Kampala oba okuva ku ssetteeserezo giyite parliament. Nga RDC bw'oyagala aweebwe emmotoka okusinziira ku buwanvu bw'akiikirira oba entambula yonna gye bamuwa ng'esinziira ku lugendo lw'agendamu gy'akolera obwa RDC. Waba werubaga ogayi bamuwaka gali kitufu bamuwaka gali nene MPW kira municipal ke bamuwa motoka ya bukadde bibiri bamuwe motoka ya bukadde asatu ebere mu malira ddala bulungi naye musule emigugu mu nyanja ejamwe temwagala jisura musule emigugu mu nyanja ejamwe temwagala jisura maddema sabe nyanja etabanguse buli omu asule yakagugu ke yengeri yokka jitugenda okusobola okutereza mu Uganda. Tugenda kudira muntu akuse sente ya muiwa musoro. Atomu leti alwanyisaba basente ya muiwa musoro kudiruchi. Kudiruchi. Katiba mbalaba anga kapa kujikumia mata. Mbalaba anga mbwa kujikumia nyama. Mbade mbasaba tubere chokula vila kechiru. Njakchari fetu waba gamba. Politikisi wafi wanja ulo umu. Temuli munti banange bananda babatia. Temuli mkutira kuliso. Temulimu ebyo byagundi musajja wange ne musajjawo omuwayo singola bakyekyetaagisa ku lw'okutaasa eggwanga. Gwe omuntu y'omu agamba nti bali bakola bubi okubawa emmotoka ate ng'era oli mutuufu abasi omuntu werubaga amuwa ati emmotoka yabukadde bibiri yabukadde bisatu yabukadde kikumi RDC werubaga oli mutuufu naye ate paalamenti bwe yawa mpuuga akasiimo kabukadde bitaano nga yakamala ku mulimu emyezi ebiri mu bufunze bakamuwera mu advance mwenna mwavaayo mubadde mulowooza miliyoni bitaano ze zigenda okukulaakulanya Uganda ensonga zino temuzikutte kisajja kikulu kati eri emmotoka ebadde egenda okukulaakulanya Uganda zino miliyoni bitaano golowooza zaali zigula emikebe gya panademeka miliyoni ezo bitaano olowooza zaali zigula emikebe gya ax aspirin emeka mu ddwali zali zigula obutanda bumeka mu ddwaliro nga waliwo n'omuntu atandisa kirinika ne miliyoni ezitawera kikumi gwe sokolooze ku miliyoni bitaano emulago zaali zigula obutanda bumeka abakyala kwe balwaliro oba abalwadde kwe beebaka zaali zigula obutanda bw'abaana bumeka abamaze okuzaalibwa zaali zigula wuzi mmeka oba empiso mmeka zaali zigula ebiveera bimeka zaali zisobola osasula abasawo bameka mu ddwaliro ga gavumenti ekkulu mulago ansiri nti baali bangi. Na hecho chumu hachizibikiriza. Tebamu wera mu advance. Akasimo kwa mu advance. Nga tebamanyi. Obana wakula bulungi. Obana wakula ubiyeba aliba muweba zati. Ezo zote muwazi nyega ko. Ezo zote muagala zo gera ko. Mwawamwe buwalia. Butumu ogera ko. Mutu fula haba vumi. Mutu fula haba takuzibo. Mutu fula haba tainampisa. Baliwe balia. Deni mwene mujane muogera. Mbagambi ene nyanji itabanguse. Sule bibyo nga sule ebyange. Sule bibyo nga sule ebyange. Bwe tuba twagala okutereeza obukenuzi. Bwe tuba twagala okujjawo okwejalabata n'okwejaka. Bwe tuba twagala okujjawo kyonoona ssente ya muiwa musolo. Kati naffe tulina okwetunulamu. Naffe tulina okwetunulamu. Tewaliwe kyawandiikibwa.
nti senta yomi womusola nane yesebwako yekanga ajiride yayamba de t-shirt cha yero nayamba de cha buru tujja kunenya ayamba de green tujja kunenya ayamba de kamyuf tujja kunenya madde mbasaba namwe musoke mwetu nulemu bobo yose zengoyo babobo oli mukoza ngoye zirimu amabala leka kusosola ogamenti dine balo mwana ange yali suddemo olirabe nge chimuli nalyo liba bala eryetaago okwozebwa ogwo mulama gwolese mulungi nnyo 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 RDC ngafuna ati motoka ya bukadde bibiri omuntu agenda wano mu rubaga olwo wa Kampala yonna anaafuna ya meka RCC naye ate kirina okubeera kye kimu nammwe kuba MPs kubanga mwenna muli ba public servants mwenna mutudde mu public offices mbadde mbasaba ngaye mutudde mu public offices ngaye muli abaweereza b'abantu kibeere kye kimu paramenti bwetuula okuteesa ku kyemmotoka gwe bagambe nga nze ndiweekira naye tokyogerangako mukuubwa ti nze ndiweekira motoka yabukadde bibiri buba bungi mu busika ne mubutwala temuli kyakulabirako kirungi nga bwe nkugambye nti opposition etwalibwa ng'oludda oluwabula gavument are you sure muwabudde gavument ku kyokkola ekituufu are you sure mwemugiwabudde bulungi era mpa ensonga Museveni kwayinza okuyimiririza okwaba RDC n'emmotoka mpa ensonga Museveni kwasobola okuyimiririza okwewa emmotoka mpa ensonga Museveni kwasobola okuyimiririza okuwa abantu bonna abateetaagisa bakakyalaabe bonna emmotoka nga naawe MP owekira municipality wafuna obukadde bibiri kuddiru ki mbabuulira kiweddeko ndi mulala mu mbagambye tweyise nga bwe tubadde tweyisa mu kisibo nze mu kisibo mbadde neeyisanga omukambwe mbadde neeyisanga agoba ababbi ku kyalo mbadde neeyisanga agoba abakenuzi ngenda kkuuma ennono yange eyo gye mbadde neeyisizaamu mu kisibo nammwe mubeere ekyokulabirako ekirungi basajja mmwe tubakooye okutuzanyisanga politics oyo owessuubi omusajja enkyagenda omusajja enkyagenda nammwe mubeere ekyokulabirako ekituufu mulekera okwerera ejjeranga ku radio nga mu preaching bye mutasobola kukola naffe twanyiiga nnyo bannayuganda mwenna mbakuutira buli muntu either ayambadde ekisaati kya red ayambadde ekisaati kya yellow ayambadde ekisaati kya blue ayambadde ekisaati kya green bonna babeere accountable tewaliiwo ssemateeka wa Uganda we yawandiikira nti bo banaalyanga wabula baliwe banaalyanga banaanenyezebwanga mbadde njagala kati tutandika okutambulira ku luuma lwe lumo oluuma oluyiseeko ekyana ekinene ekya train lwe luyitako n'ekyana ekitono nange mbadde mbasaba basajja mmwe basajja bakulu mutulowoozeeko naffe ng'abalonzi ssente y'omi w'omusolo mugirowoozeeko gw'olowooza nti paalamenti eyo nga sinnagenda ku misaala gyayo nene tugenda ku mmotoka zokka ze mwafuna ababaka bitaano plus olowooza zaali ssente mmeka yakasimu akatono kali wansooka embaleebalemu wano mmwe mwasoma munnyambeko ababaka bitaano plus buli mubaka miliyoni kangambe 2.5 oba 2.10 olowooza zaali ssente mmeka zaali zizimba amalwaliro ameka awo temwatulumirwa temwalaba nti amalwaliro teri ddagala awo temwalaba nti enguudo sinkole ow'ekira ow'emakindye ow'erubaga ow'ekawempe owaawa ow'emasaka ow'enakapiripiri gisobo bonna baba wa ssente zizimu okugula emmotoka kyokka ng'olugendo tebatambula lwerumu ekirungi nti Honorable Ssemuju Nganda anyambye nakigenda nti RDC werubaga emmotoka ey'amaanyi abaagikozesa kirwa kyatambulya kagaali nene MP w'ekira mmotoka ya bukadde bibiri abeera ajagaza ki era bano be munenya okulya ssente oba okwonoona ssente z'omi w'omusolo mubanenyi kuba ekyo kyekituufu kye twabasindika okukola naye nga nammwe mwenenyanga n'abammwe ababikoze we mubanenya omuzadde omutuufu tabaamu na baana na byana bw'akuba omukulu ku nsobi gy'akoze gy'akubira n'omuggalanda ku nsobi gy'akoze si kikulwa nti banne sitaddamu kuzaala akaana kange kaggalanda ka kiiko ate mukakoonako gwe nankya mujje mbakube osegeera omuzadde omutuufu abonereza lumu mbadde mbasaba nammwe mwetunulemu actually nze nsobola okukugamba ekigambo n'owakana ekizibu kya Uganda ekisooka bakiyita kayumba ako era Mukama n'ambuuza yeekolera Uganda yeekolera Itongwa
Gwe chicho ulile chisobolo nafu ya Museveni na avao. Chicho ulile chisobolo kutereze ekonomi ya Uganda. Chicho ulabe chisobolo kuza sente mu saturation. Mbagamba mugamba kayumba kukoche. Koche. Ngolonta ndiko kutazama. Bani abali mwabe nsonga ngankuba zake. Togenda yo lero bibi. Gundi, togenda yo lero bibi. Na ya kayumba koche chizibu Uganda cherina. Akayumba kukali wa public services. Na ye kafuka akadistracting us public. Akali baddeo kwa public service. Ateke kasanya wo public service. Gwe sente zisasani la kayumba. Bozigera gira nyane zigena musavisi. Ziriwezi singo bunji. So nga kateke wao kutusa service. Govanga kuchindwe chateke wao okutusa service. Nga chifuna chinji ne services chiri no kukula chechimu. Ne ministro ye kalamoja Museveni diateka wana soko kujiteka mchala wu. Ministro ye kalamoja ngegena Musente nyingi nyo kusinga abantu be kalamoja. Bo kusinga mchitundu che kalamoja. Luwelo. Museveni yateka wu akanyigo ka ministro ye luwelo. Na inga minister soke wako kanyigo ka ministro ye luwelo. Afuno musala mungi nyo kusinga sente ezigenda mu ruwero. Ebyo bye twagalo konya. Njagala nnyo kweba zaidi ya minda da Allah muwe chumuleche mirembe chimwakire bulungi kubanga nabagamba he was an advanced dictator Museveni is an idiot dictator. Ate sikizayo. Idi Amin yajja parliament friend close anti na chemalira. Ninga yi parliament achimani. Erina kola mirimu ja gwanga. Na yate sente za gendo jisa asanyi zamu. Zini nzo kube nyingi nyo. Okusinge mini mjegwanga. Na asara uye na afuka parliament wa denga tasasurwa. Sente za genze mparlament. Nizigena nga public services. Chofula ba tiaina muyambi. Bwa mzungu. Tiaina nse muyamba financial ya demu ula angabu ulabono Museveni weye ulabu lirunaku. Uganda alite soroza misolo. Bogera gira nyaku misolo. Eji soroze mulunaku waliru. Ne yasobola okuteeka we ebintu none ebimulemere dasoloze emisolo emingi alikama banja because Museveni yatematemako yatematemako ku misanvu ejireta ejitwala sente nazibikira obutuli obukulukusa siringi zeggwanga ne ku mulembe guno politics yafuuka omulimu abali abaweereza bafuuka bakozi. Chokanga, echiba weerizi sayo, kuwakanya kujamu Museveni. Ne Museveni abanafu yize mitima buli wabba na bonga haba menye lako. Buli wabba na bonga haba menye lako. Waliwoze ya bulana, haba wako milioni anana. Na haba uchayo chako. Heye Uganda lunako walero. Uganda nga tunajitereza. Tuinajitereza kusaidi zombi. Jetuluwa nisa na fabaluana. Omumpe mbeyo welikaguta Museveni musiko. Bayalinga alwanyi sobote. Na kuzula ngulimu karakita zobote. Ababuli eche ya bako langa. Yela nalaba ajabudulu nadulinga abota abotana. Omenda chasana na eche tibu. Tuchimuade. Hasadja batu umwana we. Hasadja batu mkose vichi. Olama lukuto umwana we. Nibamu wa milioni bitano. Nibamu kulizane birthday na asanka katimuli dena kuzina. Babi waini, vakumpuga, akasekere, akali kulisorio, okalese, atoba ambira, akabando, ajabu duru na duri. Okwe kiliranya kwe watu mwana, uneto chimanyi. Uwele rezotio munomu umuntu, abonze na abantu abato mwana. Musiko mwemwari mutia anga muzudu umuntu omuli wengu. Obanga musanze mkara tayo na efana noku vanga alienkwe, mwari mutia. Mwari mutia. So mbadenze sinsa baba nangi. Tutunulenga saidi zombi. Elisho yowe ditunula keno mkama ya kuwabili. Neli ditunuleyo. Erula mzenga wengkanya. Na yenga. Parlamente yowebe tesa kuchasendi. Te waba yo opposition. Kalitu ino tereza. Chikwe kweto kutereza. Kutereza yote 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 yote. Buli wa mtu ino tunula wakati okuvana olunaku olwaleero. Nze sicha ina MP wa NUP. Sicha ina wa NRM. Ye nana asobi akabazi kenkubo wa NRM. Kengendo kubo wa NUP. Akabazi kenkubo wa Museveni. Kengendo kuba MP aliku opposition. Fena fena katitwe tunulemu.
mbagambi ene nyanji itabangu se. Opposition deri aliba denge ili sori ya government. Obo oluda, oluwa bula government. But are you sure? Malabaka ba parliament abali ku opposition mu government. Mwa budde bulungi government mujiraze chokole chitofu. Mubabu mu, webitu kaku send. Tiwaba yo opposition. Tiwaba yo enale. Mubabu mu. Puga ya bie. Mwenene muja. Haa, ensonga, baba deba inaziku wata. Chisadja chukulu, to inza kuswaza. Mtu wotyo, hata milioni bitano. Size zabade, zigendo kula kulanya Uganda. Nzenebu inkutuma kuduka. Nga kufika kunusu chikumi nota za balansi wangi. Siso wala kwesi gisa kakande. Siso wala kwesi gisa kakande. Tetuso wala kuveno nga tulu wanyisa extravagance susi mu government. Nga tena fetugena mu government tugenze na extravagance yemu. Tewali yo afa na agena mugulunga abade takola birunji. Eguru batandika kulietekera tekera ngoli kunsi. Mbadde nange mbasaba tutandika okwetekera tekera okugenda mu government. Nenga tetugenze n'abafaanagana n'ababadde mu government. Tongwa yekolera gegange. Ebyo by'omubaka omukulu. Ebyo by'omubaka omukulu. Ssemuju Nganda batandise okweyanika, batandise okwejja. Ffe tabagamba nti tewali alinyira His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwine atagenda kulabwa. Era bonna tujja bategeera, bonna bajja kwejjayo, bonna tujja bamanya buli omu. Ajja kola chaino kola hila tuongiro bajukiza no kwa subiza. Ti His Excellency Delegate President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwine agenda kuba wali London nga tuli ku The Return of the Gladiator. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwine habana be Londoni tunaba tuyanza nnyo okulindirira His Excellency n'okumwaniriza mu kitiibwa. Kigenda kuba kya ssanyu kirere era kigenda kuba kya maanyi. Tubasuubiza nti buli kimu kiri set era mugule tiketi zammwe. Kye tuyinza okubagamba n'okubategeeza olwaleero luno.